Olunaku lw'eggulo, Lord Mayor Elias Lukwago yategeezezza nga bwe bayinza okuyimiriza bbaasi za Pioneer okusaabaza abantu olw'ensimbi ennyingi ze baba banja mu myezi omunaana. Ku lwokubiri ffe tugenda kutuula mu lukiiko. Agamu ku makubo ge tugenda okutunuulira tuyinza ziyimiriza. Wabula abakulu ba Pioneer bano bwe tubatuuseeko batutegeezezza nga bwe batali beetegefu kusasula nsimbi zino okuggyako nga KCCA etuukiriza bye yasuubiza mu ndagaano. Tosobola kubanja muntu kintu nga tulina ky'omukoledde. Ffe tubabanja kubanga bye yasuubiza byonna nga tetunatandika mulimu gwonna guno tetunabiraba. Ensimbi tezisobola kusasulirwa nga ebintu ebirala tebikoleddwa. Aba Pioneer bbaasi bagamba nti bo bakola ekisoboka ng'okuzimba obuyumba abantu we balindira bbaasi, kyokka ate yo KCCA n'egaana okubawa oluguudo olw'enjawulo mwe balina okukolera. Ekitegeeza operation yonna eya bbaasi, bus operation kyetegeeza urban city transport, si gye tukola kati. Wabula ye Nankulu wa Kampala Jennifer Musisi agamba nti akimanyi bulungi nti abantu bano babanjibwa, wabula balina okutuula nabo baddemu okutunuulira endagaano gye bakola nabo. Tubabanja era nga tujja kwongera okufollowing up sente ezo, naye nga contract yabwe yalinamu ebitannaggwa obulungi, naye nga tuwogera nabo era sente ezo ndowooza tujja kuzisoota. Musisi era agamba nti yadde ng'ekitongole kya KCCA kakati kikaba twawanga ntulege mu by'ensimbi, wabula baliko obuwumbi 18 bwe bafunye okuddaabiriza enguudo 6 mu Kampala nga kati batandikidde ku lw'e Nakasero. Asente ezo ng'ezisasula ba political leaders, ezikunganya ebisaaniiko, ezikola ku bakozi baffe bano aba kaju abalongoosa n'abakola enguudo, abakola emifulejje n'emifulejjo giddaabiriza. Kyekyo emisala gya bakansala Lukwago gy'ayagala gitunulwemu. Musisi ayogedde bw'ati. Ndowooza nti wabaawo ene issue ku misaala kuba bonabo badde baagala babongeza emisaala, balina kizzaayo mu ministers abali responsible. Olunaku lw'enkya Musisi alina okulabikako eri olukiiko lwa KCCA olwayitiddwa olw'enjawulo okwanjula alipoota y'emirimu egikoleddwa n'ensimbi mwaka guno. Dini Lubowa, Sava, NTV Akawungezi.